أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أمسينا وأمسى الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matenda majifu kwa Allah tabarak wa ta'ala. Achatuwa dobu wangazi. Nga wetujide kumpeo. Amulie agadiga kasembayo. Kubikwala gana noku ingiro mwezi. Ugwadhul hajj. Nga gala ganti tunaba. Mwezi tekusawa deku labika. Na ya chituwa gala wakujukiza. Abaiziba nafe. Nti. Emezi jonanga mulimu mpaji yobu siramu. Tusoka kutunula waguru. Kasa mbamu impaji. Kole mbamu mwezo ogo. Miezi yonna. Jirimu. Impaji zo usilamu. Nga Ramadan. Nga Hajj. Bamala kutunula wa tetugobe ya kalenda wa de kalenda weili ne miezi emirala omutali infaji tugenda ne kalenda alege sebulunji uliaji ya kubuza chichiru wa chitegu nga kalenda tuzina kusimu na chi kasitamba mwe mpaji mwezimu kumpaji wa usira kwa nkatu mwezu getugenda mwezimu mpaji wa hija. Mulimu mpaji yachi, mpaji yokutano, mpaji zovusira. Chovola baadamu nebe tegereza. Audit. Era tetumanyi idi yadi, tetumanyi ya umarafa yadi. Nyinga kalenda ye viraga. Kati olusi kalenda isura, olusi nekwata, nebitambula nayo. Butuma la ibada za fe, ngatudeku kalenda yejori na tena buzibu. Era tuba tutambula ne kalenda eyo nga tulimanyi nti teri kikumi ku kikumi ntuufu. Tuba nazo mu nyumba, mu maofiisi, ku simu, neteba kikumi ku kikumi. Era awo wetujja obujulizi obulaga nti ne kabla direction gy'olina ku simu yo teba kikumi ku kiki, tojyesigulira nnyo. Kabla direction. Yawe tujua ujulizi wabula ganti net prayer time wa time prayer ya wachi shiba chintama ni wachito wanudhuhuri muslimu pulo dhuhuri saa weziti asuri saa weziti tozi wadde 60% nida chezinzo tuyamba kutuse mbele zanga kuchishi kuchitufu. Yonanga we mbiku gambi. Kalenda tetuwa chikumi kuchikumi. Etuse mbeleza. Nti hidi etebelezi wa kuruno obaruno. Ne kibla direction tekuwa chikumi kuchikumi. Ate kibla chikuru. Kibla chikuru nyo. Olenzo nganti yatulaga niba nonye chivura. Sallallahu alayhi wa sallam. Kusoka kubuza batuze. Abali kuchitundu. Bwebabula nga tugenda ku njuba evawe egwawa bwekigaano oba kiro tewali njuba bate nga tugitandika okukozesa obwongo. Obwongo mwe mugwa ne Google n'onyigamu ekibula. So si omuntu azze masjidi ng'eno ng'ateetekawo Google emulaga ekibula nedda. Abatuuze b'okukyalo bagamba nti fulano nga tusaala nti nze mala kujjayo nankani yange nedda. Kasaba mutuze muislamu na gano matutunula wano. Ni wabata manjimu wa the Iron Age. Oya singa Google. Kivoto tusara wano. Wazeli antonde. Nti tutunula wano. Ni wabata manjimu Iron Age. Asinga Google. Hende mitu vya tuweleka kumitu yaba Yudaya. Al-Yahud. Allah batu ganti. Walang tarudha anka al-Yahud. Wala nasara. Hatta tatabia milata hum. Tibagenda kuagala. Tibagenda kusima. Tali kusembeza. Mpaka. Ngoli kubyaliko. Mpaka ngogobele debibye. Yatera kebyo. Umulabeo.
yakutera kebyo katobye sigula nnyo basolo funa abafu ne babiteekayo n'oli enyini mu yavuga asobola bikwatamu asobola ola abatu ebibanja nga oli talina password tazingira musimu yo talina simanyi saadimiini tayingira mukutu ogwo ye waba ayagala omuyudaaya abiyingiramu tombulire ebyo landlord we app eyo nga yayagadde giyingiramu wadde gwagisiba ayingiramu n'akoleramu byayagala n'akyusakyusa nazzaamu n'agenda kale njagadde bategeeza nti amawulire getwakasembayo okufuna simanyi genza okyukamu naye getwakasembayo wetujjidde wano nga masjid omwezi tegubonese tukyali mu dhulqaada ogw'ekkumi n'ogumu tetunayingira dhulhajji ogw'ekkumi n'ebiri inshallahu taala tukyali mu mudatu lahkami katulabeerere we tugenda okutambula inshallahu taala الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله باب صدقة الفطر قال المصنف رحمه الله باب صدقة الفطر الشيخ عبد الغني المقدس مجتبى ششنو شيتوتونغيرا شبيت عمدة الأحكام yateekamu hadithi entonotono fe bakyakayiga ze tuyinza okutandikirako okuyiga yirimu abatandika nze naawe nateekamu hadithi almost 45 ba beginners zibatandikirako kati amalirize okugera ku zaka empaji ya zaka niye alisa hadithi ntono kubanga tuli ba beginner ku nasale level tanakutwala ku primary kubanga wali ebitabo ebirala ebitwala ku primary nga blog maran wali ebirala ebitwala ku secondary nga zisunan waliyo yate zi university naye kati wano ku small scale akatonotono ekitabo kino bwokisoma n'okitegeera kyonna buli akayitibwa amasala ga fiqi oba olinako hinti buli yakonako ku buli kantu oba olinako akatandika tuba green nnyo at least oba olinako akakolaki akatandika singa oba okiwadde obudde n'okisoma ku basomesa so sababuulirize n'abavuunuzi waliwo okuvuunula n'okusomesa an anas bun maliki radiallahu anhu hadisi yajibwa ku anasi mutabani wa maliki okusima kwa allah kuberekuye qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yagamba kuberekuye buni alislamu ala khamsi busilamu bwazibwa ku mpaji etaano shahadatu an la ilaha illallah wa hijju lbaiti la n'okukula hijja ti hadisi ewedde obate okuvuunula ate okusoma ekyo kyokka eyadisi yetaaga sawa nga nnya eyo hadisi emu nga tugenze mu kugivuunula nti obusiraamu bwazimba ku mpaji meka etage 4 hours waliwo okuvuunula oluwalabu oluli awo n'okusomesa ebiri mu luwalabu kubanga mu kusoma mutuuka akaseera nga bw'okwata olugoye lwojje mu baafu notandika okulukamula ne luvaamu amazzi atandika okukenenula ebiri mu hadisi eyo nebitandika okuyiika tuyigamu kino nekino netuyiga olwakenenula ekyo okukikola olina okuba nga watuula mu maaso g'abasomesa okukenenula allah yatonda yirimu eno taimu etuuka nga osobola okukenenula mu hadithi ngaate gwegusoso nogiraba ntiokusinzira dai nyeeno neeno neeno kyujjamu kino nekino nekino oluvanyuma lwa experience tusalla tusaasire tusobole okufuna abamasheekhe tubatuuleko tubayigeko eirimu ngamba nze naawe tetulina kyetumanyi tufune omukisa allah atuleetere abamanyi ba irimu tubatuuleko kakati wano alesi hadithi mbale bubazi olwakulego kwetuli tekitegeeza nti kitaabu zaka eweddeyo aa eyo zatuwaddeko
kati bwe yamaliriza n'agenda ku baabu sadakati lfitiri, omulyango ogenda ku zakatu lfitiri oba saddaaka y'okusibulukuka. Esookera ddala eri sunna sadakatu lfitiri oba zakatu lfitiri, erina amanyi amangi. Mugwo mulimu zakatu lfitiri nga lyasinga okumanyikwa, zaka y'okusibulukuka. Mulimu sadakatu lfitiri, saddaaka y'okusibulukuka nalyo linnya lyayo. Mulimu zakatu ruus, zakat arruus, zaka y'emitwe, kubanga ruus jamu ras, omutwe. Ekyagitumisa zakati ruus, zaka y'emitwe, obala emitwe gy'olina mu famire yo, obala emitwe ono ino bawera zaka. Oba zakatul abedan jamu badan, zaka ya bodi, badan ye bodi, obala bodies z'olina, ahubwo n'amannya gaayo. Osobola ogiyita zakatu alfitiri, sadakatu alfitiri, zakati ruus, zakati labedan, gonna amannya gaayo. Naye eyo ibaada eyo zezimu ku ibaada ezijja ebbalirirwe, zijja katono mu mwaka, ejja mu nnaku kumi ezisembayo mu Ramadan, bal etaano ezisembayo, nga tubuze ennaku ssatu nnya, ennaku ssatu bbiri tugende mu Idil Adha, Idil Fitri, ibaada wetuula awo. Erina akaseera katono kafunda n'evaawo. Era wotegeerera nti bannange ekigambo bida kigambo kigazi mu busiraamu, nam kubanga oli wannaffe atugamba nti kiriyo kibaita bida. Kati njagala omuntu akusange nti waye nezakatu lfitiri yange njiteekewa essaawa zino, essaawa zino olinaga nti zakatu lfitiri yange njiteekewa, omubugambo otya? Ti omutwe gw'omulamu ku lwaki? Okuwa zakatu lfitiri temuli mpeera, si ibaada. Kituufu ibaada era erimu empeera, naye akadde kayo si keekano. Abasomesa baffe batugamba nti bida, oli alaba nti ekituufu kyenkola kakati okusoma yasini okulaani, okusoma kulaani kibi, mutujje kune mu mulimba bulimbi, nze ntudde wano nsoma kulaani. Tetuganye naye tebakisomera mu ntaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Okusanga omuntu essaawa zino nga ayogera ebigambo ebyo omuyita otya? Okuleeta takibira kibi, si kibi, naye essaawa ezo si zaawo. Otegere kibaita bida. Yakubuuza kimu nti nze okutoo ne ngamba Allahu akbar, Allah, kibi kya mukati nkozi kibi kya tani da utendeza Allah si kibi, naye si kyekyawudde bwakyo si bwebo. Baseka baffe basomesa ku bida nga tutabuka naye duniya eno. Nabbi yatugamba sallallahu alayhi wasallama nti alaikum bisunnati, mbakuutira sunna zange. Nagenda asibako kasente zakaga nti abu alaiha binawajidhi, muzirumise mannyo magego. Ate ffe bida gyetulumisa amagego, ekyenyuma ekyeyasomesa kyennyini eyo yagambira nze kimujja kunzia ku bida oba kufu oba kiki, siva ku bida ago, sige magego, sige magego ago, kufana kukola ki na kuona amagego yagagamba tugateeke walala laje gali. Teeka bulungi. Tulimu babu sadakati lfitiri, babu zakati lfitiri. Eyo ibaada erina akaseera kaki? Kafunda. Bwe kaggwaako kalasi, tujja kulinda sayiko, atira manzana ekomewo, atira ne bwe ekomyewo era tulinde ng'eggwaako awo. Kyokola bwe kigambo bida kya bulabe nnyo, oli akulaga nti kyenkola kuliko n'obujulizi. Obujulizi mu Qur'an, obujulizi mu hadith, naye nga sunna gaana, naye nga bw'okitadde siwewo. Njala oyimuka osanga omusawo omugenzi ssaawa zino zakatu lfitiri njiina wano, njala kusasula zakatu lfitiri, teri na imamu agikwata era kunjokesa muliro kukiyama.
ni sawa siya zakatul fitri nienga zakiri haram abantu okufuna ekyokulya kiri haram nabi sallallahu alayhi wa sallam yabiranga fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira ana wangale nyo iyo umma jeraga agenda kulaba enjawukana mu bigambo bino mbyogedde biri clear neji birage yo ngunabize eno unabitunuze eri unabitunuze eri buli omwa gantize ndi kumazima abo bali kubuza abo buli avaya ganze ndi kuji sala gatebese sala tebese amazima kati bida abwetu wezija kintu kibanga ekitabika nti kituufu niyo oluusi akaseera oluusi ekiifo toyinza kusanga muntu ali ku takbira za lunaku lwa idi mu kaseera kano ngaazireeta n'omubalamu akatoola kizibu songa nnungi era zikwizibwa walitukabbirullah ala ma hadakum eyo aya yeragira takbira ezo nga maze okwogera ku kusiiba awo mu aya za siyam mu baqara wansaawo olupapula luno atera okuggwako timulite takbira era okuleeta takbira kirungi ezayidi naye si buli wamu era nezo zijja kaseera katono ne zibula kati zakatul fitri mwagenda otutwala omumanyi waffe sheikh abdul ghani al maqdis atungira ekitabo kyaffe nam عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال فرض النبي صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر أو قال رمضان على الذكر والأنثى والحر والمملوك صاعا من تمر أو صاعا من شعير فعدل الناس به نصف صاع من بر على الصغير والكبير وفي لفظ أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة دم عن عبد الله بن عمر رضي الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر أو الصيام أو رمضان النبي صلى الله عليه وسلم حديثين يا عبد الله بن عمر بن الخطاب اجيبكم تبن وعمر ومتانغ بدلا سكند بون رضي الله عنهما قالت لك أنت النبي صلى الله عليه وسلم يلاليك وكوى زكاة الفطر وبصدقة الفطر zaka eno oba saddaaka eno ey'okusibulukuka nga tuva mu Ramadan nga tuva nga tumalako omwezi ogwa Ramadan n'agiraalika ku buli musiraamu omwami oba omukyala oba muddu oba si muddu nga tuwa saan ekipimo asaa arubaatu amdad kyebayitanga swa ebiseera ebyo tebayinanga weighing scales tebayinanga mizaani nga bakozesa mbatu kyebayita swa engatu zange zino muziraba zino na singa ngenda mu kawunga nenjola bwe nti nenjiwa wali emirundi ena ebeera swa emu bwe nsena bwe nti akawunga jjukira nti bw'osena akawunga booti n'ekibatu bino tegaba nga mazzi kakawonkakula omutwe ate amazzi tegasobola kukola mutwe si bwe kiba kati akawunga ebijanja kasooli ebinyeebwa bwe nsena bwe nti nenteeka wali emirundi ena yeswa emu yetaswa endi bagita mud arubaatu amdad ebibatu bina yeswaki swaan min tamri katuba swaki eki mu luganda nze naawe naye mukitegedde embatumeka zezikola swa emu
bwe bagenda obizza mu bipimo ebyaffe zo kiro bbiri abamagana bbiri kitundu naye baakozesanga embato ezo ebiseera ebyo mu bantu ab'ekikulu eky'omu makati kubanga waliyo abantu nga bino binene bizibu nga abasudan bikome eri abantu abali nga ba medium size waliyo ate abalina akatini kati ebiseera ebisinga omuntu nga mumpi ddala n'akabatu kaba kaki kampi ate omuntu era omuwanvu ddala n'empadu ziba ki omuntu eyalinga anaakola ekyo nga bamulonda bulonzi nabbi yamulonda sallallahu alaihi wasallam amakulu ye bamizaani yammwe yuli jangu opimire bano kiro nankani batwale so si buli omuntu asena atiretege n'obumalu byonna jabimalawo bumazi kibatu bwe kiti nga yakubye oluyi yakuba bujahali oluyi yonna feesi neewulubala nga bwemutuukako olowooza bamukubye emitayimbwa yali hamza jeno hamza bali basajja ng'akwata goonya bwati goonya agikwata neraajana naye jjukira nti goonya aligeeta kati ekigikwata nekigiraajanya kyo kiba kifaanana kitya hamza bun abdul mutalibi taata wa nabbi salas jeno jakuba bujahali oluyi mu feesi nga terwa livansi nga bwomusanga oza yagudde mbatemu luyi lumu bwe luti audit ezo ngalo kati eyapimanga eyakozesebwanga nga minzaani yalinga ateekeddwa okuba nga wa kipimo kya kigero si mumpi nga si muwanvu kubanga omumpi agenda tuleeta butini ate omuwanvu ennyo ekiba tukiwanvu agenda kususaamu tebaayinanga bipima ebiseera ebyo ate nno era sinawala nnyo naffe tukulidde wano emikebe gya kimbo gyegyapimanga yavanga kenya eyo nga bapimira ebijanjaalo ebyo naye gikyaliyo kati twagendanga ne bamama baffe mu wina eyo bataata nga ebijanja bapimira mikebo gya kimba ebinyeebwa ebyo nga minzaani ziri wamu nabwamu si buli wamu awoliti si bbanga ddene nnyo nga abantu ofuna ziminza ne wano wenyini waffe fe tukulidde p1 p2 mikebo gya kimbo waliwo n'obukebekebwa obulala bwa majirangamu omuzigo nga guveeyo kenya eyo oba kiyosiki oba tewaliwo bwa myaka gyange wano nsigadde bwomu wallahi ekituufu bonna baava kubanga bwetwalinabo mu daluso eno wano wentudde abasinga baagenda allah batwala wano twalina daluso nga mubeeramu sheikh abdul karim sentamu erina olunaku wano sheikh ibrahim kirya nga alinawo sheikh abdul hakim sekimpi nga alinawo bonna allah yabatwala bwetwaliwo ayasigalawo sheikh omar sidiki ndawula teyita kyalinawo wano darusu zonna rijimu zonna zayika eyange yasigalawo alhamdulillah abagenzi basabire allah basaasire nga bwetwaliwo bonna allah yabatwala naye bonna balina ennaku bweziti baada magaribi kuyisha wano mwana ngee nti gwe aba bonna baafa dda kituufu sinza kukyega ezo dalasa ngeyange yafikka kuziri kati nitutandika okuzimbirako empya bakama baffe nibaita sheikh bosa alhamdulillah natwejja noba yatulamu yasekaani sijukira bulungi ennaku naye twalina ennaku wano bonna abo abalina ennakuwa era nze ebyennakuwa zasobola kuyingira nnyo mu ofiisi ezo kubanga bwenyingirayo ntunulira feesi naye nzukira ezalingamu nga zonna zaavaho osanga bo baana bato nakubuza gwe gwanyo okimya eki wano olit
Allah basasire Allah tumusaba nafe atuko tutwalanga atusimye naye ebiseera ebyo wano nga bwe bagambye SP1 P2 ngeri atuwali nyomi nga minzaani zisangibwa mu bifo bimu wabangawo bye bakwesanga okupima ebijanjaalo ebinyeebwa nga si minzaani mikebekebe ejagirangamu emizigo ejavanga eyo naddala Kenya kate ku mulembe guli ogw'edda tebayinanga nga bakozesa mbatu swa mintamur embatu nnya ez'entende nemu obulo nemuwemba kubanga ebimu ku ebyokulya ebyakozesebwanga ebiseera ebyo naye bagenda okipimaapimamu nga kikola kiro 2 olwaleero era kyola seeka kugamba nti ogenda kuwa muceere nti ekiro 2 kubisaamu abantu b'olina hata n'amatooke bagapima ne bagazza mu kilogramus kubanga zezanguya naye nga edda bakozesanga mbatu ezo sa tugirabye ezi embatu meka 4 zikola ekipimo ekyenkanankana kiro 2 لم حديث عن خالد بن عمر رضي الله عنهما قال فرض النبي صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر أو قال رمضان صدقة الفطر أو قال رمضان أما كل صدقة إنه يكسب لكوكا فبا صدقة يتفرمي مميز أو رمضان نعم على الذكر والأنثى ما من أمشال والحر والمملوك Al-hurri ya tali slave. Mamluki ya muddu ya slave. Bamuita mamluk kubanga baba mufuga bufuzi. Ali under someone. Bamuita alimu riki. Oba rakik. Yani aba muddu. Aina manja manji. Muddu aina manja manji mulwarabu. Nihila na yebo huu ino muddu wo. Umwela zakatul fitiri. Ni omuddu si maidi oba shamba boy. Omuddu si maidi. Kubanga omuddu ye yagulibwanga yenna. Ate maidi watu muguze. Era maidi akuyinza n'okutwala mu kooti. Akusibisa n'okusibisa. Ate omuddu nga tekisoboka. Omuddu kibula yabanga wa bbeeyi. Era tuba kuba nga ffe abatudde wano nga tuli ku mirembe giri. Twandibadde tulina baddu oluusi ffe kenyini twandibadde baddu kubanga ogula omuddu kitwale ng'ogula emmotoka olwaleero miliyoni 7 oyo muntu ogwo ate bayawukananga ebbeeyi okusinziira ku maso buli maso yabanga nga yali taafu bunyamanyama agaa nti omusajja sente zontono ndaba akanyama mpozi nkuoli lunnuma ezo sente zigulanga bali naye oyo tezimuguleyo agenda kukolera emirimu mingi yenno babagulanga bala zaawa omugagga waliwo rocks eziri mu luggya lwe lulabika bubi njagala omuntu abyase bivemu n'agula omudugavu ng'ono okuzikoona paka ezinakolaki oba otya gwomanyi luggya lwange tululabika bulungi ebigambo birabi mirimu limeji egitategerekeka emizibu oli kati ate ye meidi si bwe kiba omuddu bwe bamugulanga yenna nga ne mukama wo ne bwakwata ekiso nga buli kanaku akusalako ekiyungo kimu tolina gy'omuloopa n'asalako okutu kuno enkya n'asalako kuno luli n'asalako olugalo tolina eyo maali ye naye meidi kisoboka bwe basiba gwe bamala baguranga yenna naye yabanga wabbe era abagagga ennyo baturekanga mu ssente zaabwe asuubulayo nga 8 n'ateeka bafuna ekizibu n'atundako 2 n'asesetula Salman Faris radiyallahu anhu warda aveyo mu Irani kati bayitayo Irani eyo mambuka yali aweereza mu bigo nga weereza ba faaza ba bishop naye nga bakadde
yayingiragala nnyo okuweereza abantu abaweereza eddiini. Kati abamu bwe balinga bwabanga bukadde nnyo kaba kafa nga kamutona, kati genda mu kiko gyegindize ngenda kufa, genda mu kiko gyeginde oweereza oyo. Kakiserabika baakizuula ng'omuvubuka ono atambudde ebigo bingi, aba yakatuuka mu mwezi ebiri esatu nono naye n'afa, ne bamusindike wala. Kati omu namugaana ye mwana wange, katukuulire ekituufu, waliwo omusajja agenda kuva madiina eyo, ye nnabbi omutuufu gw'olina okugoberera. Naye nga bwe tunaabira ne bagamba nti ali South Africa, nga nawe kennyini ezikutuusayo tozikola ki? Tozirina. Nga tolina na ssuubi nti olituukayo. Akasajja ne kafa. Kati baba gwe kafa ne bamugula mu buddu nafuka slave. Ne bamugula nafuka slave, atandika okupakasa n'akulira bakama be. Ensi ezimu n'olwaleero bakirina, abantu abamu abagagga bafuna meidi, bafuna safari bagenda UK neagane meidi tugenda naye. Kumbe meidi afunira kati omukiso tuka mbefe ebirala ebyebbe. Salman Faris bagagga be yali akolera nga bafuna safari agaana omuddu tugenda naye tikali yambala tekateka engoye tamanyi gye balaga nga bayingira safari. Safari yabawanvuwako ne bavuwalira mu safari, ne banoonya ekyokulya ne kibabula okuggyako okutunda omuddu ono. Kati eyagula Salman Faris ng'abeera Madina bano ebidala okugwa n'embaga bwe sente wezabagwako tukoze tutya okuvaano famiry enene tulina wadde ekikumi emmaali ani atuwamu nga waliogaa tmeka nti bwezi mukwate kati den kama obakyuse ngaatula mu kiwagoni timanyi gyalaga ngaayingira e Madiina nga tamanyi. Abaakakkala yawulira abantu boogera nti bano bayitawo Madiina tya timuno bayitawo Madiina nti waliwo omusajja gwe batabati nti mwali ng'amaliriza emirimu gye ng'agende wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama awo ayitire okugwa mu busiraamu. Nga bw'onoyigira n'oyogera oti nti wano w'oli nti Johannesburg yatuuse nti ati wa oli Johannesburg kati wetwogerera neyeekanga ng'abaddamu omugula bakama baba okubiri batuuze beeyo bwenno nga sina basiraamu tobibabuulira nababuulira Muhammad nabbi gani sola kuwulira bigambo gambe ebyo. Mubufunze Salman Faris radiallahu anhu bwati weyegatisa ku ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yali munamagye omulongoosemu ddala era n'aweereza ummeeno radiallahu anhu waruda. Naye nga ebyo byayitamu mu bufunze nno mbiyisiza mu bufunze naye nga bingi fe tubyogedde bwogezi bwetutyo naye ngendo zaali mpanvu mumpi nakujula kufiira bufizi mu ŋŋendo naye tukizinzezinze bwatu yagguka e Madiina. Yali yabuuza omusajja bali nti kati abafere bangi ndimanya tya nti mutuufu banga omuntu yenna asogera nti nange ndi nabbi namugamba nti takkiriza saddaaka ne zaka ate ng'omuntu yenna anaaferera mu ddiini omulabira mu ssente aba yiikayiika mu ssente naziraba bwati awo buli yenna awereza eddiini nga mufere gwe muteke sente khalas totegana ayagala okuferera mu ddiini bamutegerera muki kati nga wetudde wano nga lwaki takuba tiketi wano nga twakubye tiketi manyeziva wano yenna omufere w'eddiini kubanga ekimuleeta okuferera eyo sente ate azirabe ngaozina azireke. Namugamba nti oyo tabyagalira ddala. Kiyakula Salman Faris ng'agenda afuna ntendeze fast kubanga entendeze zirimu klasi entendeze zoraba mulimu klasi zitasobola bona kugula nga za bbeeyi ng'azimutwalira kubanga bye byaliwo ebiseera ebyo. Namugamba nti wabaali ali bali obo agala saddaaka so namanya nti omusajja ono ateekeddwa okuba nga baŋŋamba si bana abeetuuma okuveera ku olwo ne gye buli eno yenna aferera mu ddiini aba abalamu kasente
sala tusansire abbi era tunyweze ne bwe ziba zabali ebibiina byabali bannaffe olugira musuule ate 2015 ezo sizaagala musuule olit wabula omuntu afeerera mu ddiini aba mubi kanafe tuba tukwesize otukulemberemu otutwalibwa omutonzi waffe ate ojja otufera waki bwoba ofeerere mu byemipiira n'obunaamaataka naye eddiini omuntu anoonya allah we amusiime gwe ate ojja omuferere omu oba omukoze bubi nnyo tuferere mu byamaataka tugenda galekawo waakiri oba emotoka zirimu ebigonga bisatu nti eno mpya yakatu naye eddiini oba tukoze bubi kubanga ekyekyebbeeyi ekisembayo mu nsi muno ate nakyo kinfereremu naye Salman Faris radiallahu anhu bakimugamba nti yenna omuntu omutuufu mu kuweereza eddiini tomutagulira nabyanfuna kubanga ekimusuza nga akukunadde abantu bano batuse batya kubulungamu ate ye omufere mbagyemu nti akookulya bantu ba nina obayiiya bakoleki bakaleete ekitututeeyo okulaga nti obuddu tebwabanga bwakusaaga omuddu tiyabanga wakusaaga era wanjawulo ne meyidi oba shamba boyi banjawulo ddala eri yabanga kyabanga kyabugaga kya boosi naye baabaweranga zakaatu lufitiri kubanga zakaatu ruusi zaka yakubala mitwe gyolina zakaatu labedan kubala bodies zolina shahiri gwe muwemba shahiri yonna eyo mmere yakupima epimibwa shahiri tamur tamuru zentende ezimaze okulwawo ebbanga eyakava ku muti bagita rutabu rutabu yentende eyakava ku muti eba fresh ebeegonda oyinza n'okununa obunuunyi huzi ilaiki bijidhi nakhlati tusaqita alaiki rutaban janiya fakuli washrabi waqari aina allah batumiza mu surati maryam maryam ngaolubuto lumuluma namugamba nyenye omuti kugenda kuvaako entende eziri fresh zigwe kubanga eziri fresh tezisobola okugwa ezitali fresh tezigwa zisigalayo nebonyenya omuyembe emiyembe egyengedde gyegikolaki gyegigwa emito gikolaki kujjako ngaoyonoona bwonoonyi naye onyenya n'enyenya y'obuvunanyizibwa egyengedde gyokka kyekyo allah kyagamba mariya nti wahuzi ilaiki bijidhi nakhla omuti gw'entende gunyenye tusaqita alaiki rutaban janiya entende ziri fresh ezakengera ekizisa tamuru kyekiki olwokuba nti allah zikola zirina preservatives entende teringa lyenvu eryenvu eryengera noliteeka wano likwayo periodi ntono neryononeka entende bwegiteeka wano mu kifo kyokwononeka etandika okwepreservinga eyo kemiko eri inbuild allah gikikola egiyina muli era ewangala emyaka 10 nga terina kyebadde okujjako ng'erumbibwa amazzi oba ebiwuka tekolagana amazzi gagyonoona naye bwogisa mu kifo nga tewali biwuka bituukawo namazzi kuba ekulinda emyaka 10 ate tekitegeeza nti ekikumi bwe kiggwaako neyonooneka ekikumi bwe kiggwaako netandika okulowooza ku byokwonooneka eyinza n'okwongera 2 ngaekyakulinze ekimu ku byokulya allah bye yawunda kiwooma nnyo naye tekisikiriza kuba tekikuba kawoowo entende nga mpulira akawoo k'entende wano ani yandi akiwuliddeko terina kawoowo naye nga kyekimu ku byokulya ebisembayo okuba nesukaali omungi naye oba okitunuddeko bw'oti kala yaakyo tesika nga ey'omuyembe oba omuwula gwa fene oba eryenva eryengedde kala yo entende
eridal yoyo Allah tabaraka wa taala na shikola ngati chenka nikamuvumi nenga ati mubisikiriza te kuli kwa dena kati tamuru yetaniso kwe preservinga yeta tamuru rutab yakava kumuti edabo otani go kuya ku rutab kwenzo utada kutamuru kati zigendo tuke ne waffe bazisiza ku mail yo kubaziterese mu nyonyi mu chi mu sitowa nga sense kwe preservinga chola tufuna ngumu kubanga yeyi nokupetereka emikono neke kulinde ekitali kubibala bino miyembe lyenvu biri kulinda ennaku biri nnya ttaano nga tiri kulaba osanga bikoze ki byonoonese bivunze bikaze neye entende terina buzibu jajisa kuteeka ogende naye kasitaba nga terina balabe biwuuka biyenje biki bumunyeera bwebugita bwanje kyagala kintu kikitaataganya era kiraba mu kusibulukuka atukuliza tamuru atukwiza rutab wa Uganda nga tugenda ku tamuru naye kizibu nnyo tuuse Uganda ng'ekyali mu fomati ya tamuru kizibu nnyo gituuse Uganda ng'ekyali mu fomati eya rutab akatemerera akali awo n'okutambula n'otuuka eno erimaze okukyuka yetereke emikononeka nam تبارك الله فيكم وجزاكم الله خير جاكتاني كده ان شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام soka kiriko obujulizi twete tugamba mwezi lwakuba kikwataganye mwezi guno gwa Dhul Hajj bwe kiba kiri mwezi gwa Dhul Hajj tekina buzibu kubanga neidi erisun ni tugamba myezi giri ekikola ki egisigadde so sin tufokasinze nnyo ku mwezi gwa Dhul Hajj mwezi gwa Dhul Hajj ekkumi erisooka tewali buzibu bene amawulire aga twagabye amawulire luli bwe twajjidde wano nga tewanaba kubaawo kiraga nti omwezi gulabise naye bwe gulabise nga bwajulizi bwe buli tewali buzibu kubanga ibada zombi za sunna osobola okugatta enniya naddala ng'ensawo tetusobozesa bulungi ensawo nga tusobozesa bulungi osobola okugatta sunna zonna oba yafajiri basi yafajiri bawulira iqaama ng'oli wasemba kati nga kutahiyat okkirizibwa okujjuza naye oba okyali waggulu ng'okyali kulaaka waggulu nga waliyo n'ogenda ku maviivi naki nedda ayinza okusigalamu n'amaliriza yali ewasemba nga atuse kutahiyat naye oba okyali naye ogenda ku maviivi samia Allah alhamdu ogende ku sujudu zombi abo giveemu kubanga nabbi yagamba sallallahu alayhi wa sallama idha uqimat sala fala salata illa almaktuba kasi bagamba nti kad iqamat sala ekigambo ekyo kyakituukako tewali swala ekkirizibwa kuddibwamu kusaala okujjako gye bakima illa almaktuba almafruda eyakaseera ako nnyini kaseera ako yeyo gye baba bakima naye obanga oli mulaka mutahiyatu esembayo osobola okumaliriza wallahu alam naam tuwere emitwe egiri ewaka n'egitaliiwo naye nga giri mu mikono gyo oyinza okuba olina abaana bali mu bisulo oyinza okuba olina maama ali mu kyalo gw'omulabirira
buli yenna alya mu mukono gwe oba omuweera tumubala ne bameyidi bo naye atali basiraamu tetubaweera abatali basiraamu bo tetubabala nam ogenda mulimbo okulambula kikulu okulambula bafu kikulu era nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama kuntu nahaitukum an ziyarati lqubur ala fazuruha fainaha tudhakirukum lakhira watusahidukum fi dduniya okusooka nali nabagana okulambula bafu kubanga okusooka nabbi yali takkiriza muntu yenna agenda mulimbo olw'ensonga nti abantu bali bakyali basiraamu bapya ng'ate muzimu ku nsobi ze baakolanga kusaba bafu muzimu ku nsobi ze baakolanga mu jahiriya kusaba bafu n'asooka bagaana okugendayo bwe yali bamaze okunywera nga bismillah ilaha illallah banywedde n'abagamba nti kati mbakkiriza okugenda ng'okulambula bafu kubanga kibajjukiza akhira n'okuleka edduniya tudhakkirukum lakhira notuka munne webamuteekaga nti baitanga imamu kyeyune nti awo atagenda myaka 18 alya ofunamu ekyokwebuulirira otuzahidukum fi duniya nofuka ne zahidu duniya ekigambo zuhudi kitegeeza tarik ma la yanfahu fi lakhira okuleka ebitagenda kugasa ku akhira niwani waffe ekigambo zuhudi bategeeza butanaaba enkyakya ne zikulya ekigere nekigwawo tagolola kanzu olugoye ne lwevu ekanzu yeweeta wano mumaviiviwa neyeweeta nesukka ganti oyo zahidu duniya oyo tetugenda kuba na zuhudi kusinga nabbi sallallahu alaihi wasallam yali mukyafu na oyala kubeera zahidu dduniya okusinga nabbi sallallahu alaihi wasallam kiba kitegeeza yo zuhudi nfu kubanga tuyigiriza zuhudi ye nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yali musajja wa masima ati ebitagambika nga kalifuwa tamuvaako okumanya yali sima ati oluusi yalinga agenda nakusaaza nawulira nga enviri sinsanirire nasooka ddayo nebayisamu akakulula oyo ngenda musinga zuhudi oyo eyo zuhudi entuufu nga buli sola asenya nyo omuvuuka ajja nayogera nga ebyokulya byonna byamusigadde mu mannyo nga byonna obiraba biri kuli bitudde kuli agaba muze ndi zahidu dduniya buli sola ngaakolaki ngaasenya sallallahu alaihi wasallam fe zuhudi twakivuunula bubi twavuunulamu bukyafu ekigere tali kisigako bizigo nekifuka ngaekyenyanja olity siwe baita neŋgombo mbuwenkyakya yagenda okuyita ku siraapu mulwokuba zisiba zirina enjola ngaempinyimulo siraapu terina kakwati na bigere ebya muntu allah wali bakkiriza emirimu gyo khalasi so si nkyakya olity kati zuhud okugenda okulambula abafu kyongera zuhud okuleka ebitagenda kugasa ku akhira baana banka bambulireyo ekigambo kimu ebimu ku bintu ebitagenda tugasa ku akhira nga ate bitutwalira obudde ttaka ettaka eryo liraba naddala nga neiba yayingirako ewo fuuti 2-3 ha ero segwayo ekikomera bakikoone bwomugango gwe futi 3 ku kampala ozimanyi gwe omanyi fu kibaita futi 3 ku kampala kino si kyalo bara disi ne bagwayo munanga ekikomera kya muno kimu abakikoni muleke futi 3 ogenda ziraza futi 3 ogenda zirazaawa neiba atayingidde eka namba era osanga omusajja watuleba seminti biki bakikonyeeyo baseseetulemu katono just katono mubukyayingire akuleka genda kugasa ku duniya
ne kwa akhira tikagenda kugasa ufaki tumenyisanga wone iba wichikomeraki tesa butesa nayo oli olumoko goderi uwo khalas nenze kambabule ndi musajja mukuru nze nkulabidde nga tuli misango gya mataka meeting nezitulanga munana mirundi munana emusiba ku kyalo naye nga futi meka zemuliko kandi mukwano gwa imam kyina nze omuntu gambira nazireka ni bakuyita naga gwe byetaka tobimanyita kalya be no Kampala ugenda ku muzinda rode mu byayirimu auditi kati gwe bayise nga basubira nti bono omugamba nakuwulira nakugiragira bwati nakwewula bwewula nti oyo gwe mwaleese wakutuba eno si juma nebakuza ebbali nebamaliriza nga bakikoona auditi kati bamala okikoona naye namuga n'okuluma kuli kati nebazimba nga basigaddewo kakolida ako keyadde alwanira naye tekamugasiza kati ate abatemu nga bakozesaako n'ababbi ku kyalo kubanga kalimu akazikiza kangu kakwekwekamu omuntu najja nga kati ogenda okumaliriza nga byonna byakijinga bujinga ninga bongambye nti ekikomera kiseseetule nti nawe tuluma kuno tukikoonako ate nina okufuna access eitem ebweru w'ekikomera kyange nekyetoloola nange kati waliwo akantu akasigalawo bwe kati mubeera abazibe emisango era okukakana ero singa ekumiwo nti kano akantu mukajjeewo oba mutya mwe mumanyi abantu abakola ebikyamu bonna baddukira mukana akantu baguka eri kati zaahidu duniya tarik ma la yanfau fi lakhira okuleka ebitagenda tugasa ku akhira naye ekireeta ebyo kugendako webaziika olwogendawo kozadde abuziza kukola ki kiri sunna okutambulira mu bigere si kutambulira mu bigere kyekiri sunna wabula ekiri sunna oba twalinnya mu maka gaabalina ngato ago maka limbo gabamaka gabafu tebalinyayo nangatto okujjako nga waliwo obuzibu nga limbo ezitalimwa mujjudde agasote esigga ebisubi ebyaggwa elimbo ezitalimwa ezitalabirirwa oba olina ozambala kubanga ate kyabulabi eri obulamu bwo obanga limbo bateekamu amakubo osobola okwambala kati nga limbo yenabbi sallallahu alayhi wasallama emadiina erimu amakubo mazimbe bwoba onova ku kkubo eryo erizimbe ne pavers ng'onokkayo musenyu ojjamu oba ogenda kujjamu hatta abamu balaba neeyo limbo ekkubo eririko bupavers namwe ojjamu kubanga ago maka gaabali mu sunna za nabbi sallallahu alayhi wasallama tetugendayo nangatto wallahu alam naam assalamu alaykum imam nawoza omusango nengusinga alhamdulillah era olwokuba nalina obujulizi obuli ku sayidi yange naye omulamuzi nga tunda okusayiringa oda yansabayo akantu gabula babapuliisi kano abapuliisi ebasaba ku makubo nayagala okumuwa wabula nenekuba naye ntya nti ayinza okuddamu okukuliriza omusango gwange omulala ayinza okunkola obubi sente nzimuwe oba nedda era webaziwa teba mpowa eya shariya ni wabanga wagulidde mu bwenzi nga talina abaliwa nti mufumbo
ate gwe bayita nti si mufumbo oyo atawowangako mu mpoowa eya shariya ne wabanga mu kaseera akeeka alinayo gwabeera naye wadde balina n'abaana kasaba nga tawowebwangako tawowangako oba tawowebwanga mu mpoowa ey'obuyisiraamu newabaana n'abaana kumi abatafumbirwangako abatawasangako naye waba yawoowa bali bafuluma omukyala n'afa aba omwami n'afa abaliwa nti mufumbo era yawoowako yawoowebwako wali talina mwana n'omu entegera y'obusira kati atawowangako wa kibooko kikumi n'okumujja ku kitundu ekyo omwami abamujja ku kitundu omwaka kibooko kikumi tebazikuba ku butuuliro kwokka wabula zigenda ku mubiri gwonna olw'okuba nti gwetabye mu kiwomereze era gulina okwetaba mu peyini tebuuza nti ekiwomereze kyagenze mu kifo kimu kyokka ku butuuliro aa omubiri gwonna gwenjoyinze kati ne peyini naye bagyeyonjoyinga okugyako ebifo nga joints omutwe ebyo tebabikuba naye ogwo omugongo tugubira ddala bulungi nnyo olubuto ebisambi ebyo byonna tubikuba entumbwe zonna kubanga byabadde mu kikola nga bifuna talathoho ekiwomerezi ebigambo birabe bya shariya byasuka obwenkanya kubanga bo bano bakuba ekitundu eki gyobera kikyaziza omusango kyokka waliwo n'ebirala ebyetabyemu egyemikono siwedda gyegikwatakwata tukuba egyo netulya ne mukati na ekimugisa ku kitundu ekyo omwana ow'obulenzi tetugyako mukyala kubanga omukyala yeetaaga kuwangalira ewali sekyurity y'abakadde be oba babeera nabo ba guardians omulenzi tumugyawo kati tumutwala nga liira aleme okuddamu okulaba ono munne si kulwanga era shaitaani bategula kyekigendererwa era bamiru umma oba mufuti balina okulaba ne bamupangisiriza eyo ne abagenda omulabirira nakipaka omwaka nga gukoze eki owoza okubeera mufuti oba amiru oza byakusaaga egyo mirimu gy'abamiru egyo tebasasulayo akazigo n'abagenda omulabirira paka omwaka wegunagwabo then ate omufumbo ye wamayinja paka lwafa mu hadithi ega nti washeikha idha zanaya farujumuhuma albatta buli yenna yali awoyeeko nga mwami oba mukyala bwagwa mu nsobi z'obwenzi mayinja mpaka kufa enkuba y'amayinja bw'ogitunuulira olaba nti obusiraamu butemu nnyo esooka tebakkiriza kuyita guyinja gunene ogutta amangu butonotono obulumya ekyokubiri mutwe ye tageti omutwe ogwo ye tageti oli ajja kugamba nti nga bamususa obutemu kasita kiba nga allah yakiragira tekiba kibi bwekibanga obusiraamu bwe bukitulagidde tekiba kiki kibi okugyako nga bantu bebakironze allah watuukira kukironda n'akitwagaliza tekiba kibi nga n'ekigendwa ky'okutta omuntu oyo mu nzita eyo baana basigadde o jama nzisibiddamu okusinziza ku kyendabye bano abalala abandibadde batambuliramu ebyo bafune ekyokuyiga naye ekirala ffe tulabanga omuntu oyo afudde obubi naye gyalaze kubanga eyo tawuba enkanika eyo tawuba teenkanika omuntu agudde mu bwenzi nga wamayinja natibwa n'amayinja khalasi ebajja na dairekiti naye waba takubiddwa mayinja asobola okukola tawuba ey'ebigambo naye lugendo luwanvu kubanga aba alina okukola tawuba eyo mpaka lwalingira eddongo buli kanaku alina okukola tawuba y'ezzambi ly'obwenzi eyatuta eddakiika omusanvu oba agenda kuwangala emyaka 8 mpaka lwalifa nga kyali ku tawuba yabwenzi bwa mulundi ogwo naye ate obuziba bakyakola eyeryo ate nagwa mu lyokubiri
haba achari kuri wakubi nagwa mwioku satu bolutuna kula dita utu ngane ogu mungu ka gweta kisabu wanga azibo ulunga tau bachikachi wakungera mu yaita sala tahajudi natango kusala tahajudi mpaka kufa yaita siba mani naruakuna na habita andika yaita soma katini mkuruani nari njisa chitundu yaita sadaka kuhungela mui ibada anti Allah wangi bino mbionge demu kunso nyo zambi lili nechino nchionge demu kunso nyo zambi lili nechino kati yoyo nabiyo no obi some shortcut mainja na inja olitu gambie afuna chiboko chikumi mkube yobu silamu se yafe ya chifaru kubanga no mungu guina mateka gagufuga genyini siru kubaru wakari oba kufuruyega olo kufuruyega limujimanyi jibasonseka mbwe bati bajitani eba ngengi mkono jangwe bajiti bajiingiza mune banyiganagara ne kule dobozi ayote kuba muntu kufuruyega itwaji kiri haram mumbeno lizazo nate kutekukizwa kukubisa muntu jweta solid walu na bakubisa waya ezamasanyalaze ebiri haram omu gogo no guwako liwanga wakuteke sebu tesi ni wakufumba na ako teguku wa muntu mbumera zonezo usida obo weneza mwana o abasome sabo neza abana bali tange inga inga bambu nazifumba hii ni wanae kusuma kwa fokweda pick up ni wajireta ni wajibu wao lukumu bibili ngeju denga za kweza kusomero iyo tamu imu, ni tamu idako ni valita pick up. Ni kati ngokona kuwani. Mii italite guayo. Nabo msome somu ya gina na yuponelezo. Mii italine ingila uku someru, ni mundu weti kumotoka. Inga subhanallah, chino chichi. Tukaruwa msome sa ya kuyo umana umu neni. Echi mundu echi nene kumotoka. Audit, neno ngamba chichi mpiezi. Kagati abasuma keda bainzo kubulile chava kumasomero. Nechibo keze nteke teke mfumbe nako obusita mtevu kiza kubone leza na zoba antu. Chibo kwa menye menye wali. Wali chowe menye ke menye ke. So sinti ya tugureli yomuduka yotebo neza muntu. Musita mbagla nyo kwa nguizo muntu wakulamu. Atele anga tubo neleza. Nesi mbo neleza ye obutemu. Na imam ikibuze ejo omuntu kati asimaje se wana kumsi katusi kwa kokatenda adhabu jalele tafunye adhabu wano baba yakola tauba waman taba taba Allah ale baba yini nyalla mudira mu baba yakola tauba eri Allah yamanyi byagenda omuboneriza nabyo iranga mubimu kuingira muliro okuyingira omuliro naye okutali kwa mukhallad kubanga okuyingira jana kuina emirundi ebiri n'okuyingira omuliro nakube kuli wali okuyingira jana direct oluva mu kabuli olutukwali ku road block saluti zokka ng'ogenda mu jana ne wabawo okuyingira jana ng'osose kusalirwa n'ogenda ko ku remand mwezi gumwe esatu mwaka ekituli etawa no mudalasa eno kulwanyisa kantu ako tunonya direct sala ajituwe kubanga bibanga kando obukando nosako olugalo oyinza okuyita bajjajja wo bonna abafa ne bagwaja ku kando oluguli jahanna ekituli eta ne tusala ekiro ne tubeera ku kulani naki direct kati ebiriba biganye ebimu yerimandi bapime ku mizani Allah agende wiki biri mu jahanna yakola ko ku bwenzi ndese cha kula bilako oba mwezi oba mwaka nenga micro second emu mu muliro jahannama omwana dama bamaze ofuuka evvu micro second egi si second ngembe micro second ni oba ina kilo kikumi abamaze ofuuka evvu yenna sala tsasini
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها bari gwangawo nga muzaawo liyadhuuka ladhab soka wulire pain era bagenda okugenda mu muliro ogwo okusobola okubeera yawulire pain allah agenda bongeza size kubanga ene yaffe teyinayo mulimu ati microsecond ngaolivu n'amagumba agenda bagezesa size abongereko ku nyama basobole okubeerayoko naye nga n'ennyama gyabongedde era nga gugikuba ne gugimalawo yonna n'azzawo muzi naye oluvannyuma rimandi bweggwako bamalayika nga bavaayo bamalayika bajja kuba nga ne lisiti gundi aweddeko gundi mujangu bamutwala ku luzzi basooke bamuzigule bamunaaze kubanga kisiriiza bamalayika bamukuute malayika bebakuuta asobole okulabikalabikako bamugire nti ejja nayo yiri wali naye nga kisiriiza buli yenna alikombayo wadde sekendi egi alina okgenda ku luzzi asooka azigulwe feeseddewo azigulwe engalo ddemu naye kenyiraba engalo ze sala tusaasire rabbi ekituleeta wano kasita kashiriki kavaamu yejja nebakweri ku kizigo niye obuzibu dairekiti oba nsooka ku rimandi kasita shiriki avaamu khalas obuzibu buli mu kantu ako apolokagwa mpulira wesituti baita apolokagwa dairekiti oba ebeeragawa sala tusaasire atuwe dairekiti jamaani abo nabo gyebali oluva mu ntaana kugenda ku minzaani tebamunyega kagambo naako ng'agenda naye ako okulwana kwamaanyi jamaani tekeddwa okubanga werekereza ebintu bingi abavubuka abato obakyala abaana ab'obuwala omuvubuka omuntu oyo nakyatandikirako okwerwanako kwerekereza bya mukwana wadde ngaomubiri gukulaga kirala omubiri guveeko omubiri gukulaga dimandi nga nsufu guveeko ekyo allah yakikola bwati alabe obugumiikirizaabwo ku bantu abo yateekamu dimandi nga yamaanyi ate nabakusembereza alina gatogeza n'omukwatako si bwe kiri ku mirimu gyotubeera nabo mukubo mutakisi nibwogenda mu kalesitura nti okunywa kakyayi ng'ayingiddewo nga mubalagavu alabe obugumiikirizaabwo dimandi eri hayi tewali buzibu naye gumiikiriza allah olimugamba nti nabalabanga nenguma kutereza ddiini naye kyangumyanga njagala jjana omuvubuka omuto emundu yemmenyi erina kuba nyaawo bakyala awo erina kubanga wateekawo olwasa mayinja ekitali ekyo n'okubonaabonaako okw'amaanyi kuyita awo lyekkuba omugenda okuyitira ekiwomerezo ekyeddakiika omusanvu osasula eschool fees ng'ate zabwenzi obulamu bwo bwonna obusigadde paka university naye nga nekikusasuza school fees tojjukiramu wadde n'akantu naako nga bagee nti nyonnyolaawo onyonnyole ki obitandikiraku hatta ne waba muwemu tolina wabitandikira otanyonnyole biki kubanga tolina kyojjukirawo nayeki era kyolaba bamu banoonya banoonya ojja zisasula ojja zisasula ne bamuyiga fiizi z'omwana zirwa abuuza fiizi zisasula zaki kati niwaliwo okyawo ako akaaliwo kwotajjukira yakuleetedde ebyo simu ku simu simu ku simu simu ku simu kuyiga muntu kuyiga muntu ebigambo birabye darasa yaffe ejjuddemu balenzi bato kwata ekikufulu ekya sitiiru okinyige ku lujjo olw'ebisumizo bikasuke mu lake victoria osirike insha allah ogenda kukomba ku mirembe ojja kukomba ku mirembe ate bwe weyagala okukomba ku mirembe mu myaka ginaffe gye tulimu awe wakulu awe bagikolera ku bakyala anaakomba ku mirembe ng'envi zisanyisa okujja na wetegereze nnyo enkolagano yo n'ebyomukwano ku ejo eyo
era tera dala ekigere ku bureki tojyako. Sinagana muntu kuwoowa banga okuwa kukkirizibwa, naye jjukira buli kanaku wegomba ono, wegomba oli, wegomba ono, wano wali mu kkubo kye wali embaga awo. Ekireetera abasajja ffe okubonaabona ennyo n'ensi eno kusumulula mitima gyaffe mu nsonga z'omukwano, buli gw'olengedde n'akulabikira bulungi. Oyagala toyagala ojja kubonaabona nnyo n'ensi eno. Expenditure erinnya, abakunoonya basukka, abakunoonya bakola ki? Ogenda ova ngaano mu dalasa nga bakutuyiza wansi n'akaana ku mugongo. Ogenda ofuluma ku mulimu nga wate waliwo omulala lyawo. Egyo mirembe tebikutama? Tebikutama? Kaakati omukwano Allah yaguteekamu nga mungi, nga kigenderedde kutulaba. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Naam. Totusibiridde obubaka bwa Dhul Hajji sebo, tuyingidde ennaku sebo kama wafu. Edalusu ejja tujja kwogera ku Dhul Hajji inshallah. Tujja kwogera ku Dhul Hajji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.